the security situation is actually relatively good. The apparent bad situation is a social media hype. There are many good acts that the security agencies have achieved, but are not talked about. But when one bad incident occurs, it makes rounds in the social media. Buli omu ayambe munne, bwe tulaba ensobe tugirongoose, bwe tulaba abanoona eddembe lyaffe tubalwanyise, ensi yaffe egende mu maaso. Ebirungi biri mu maaso, buli omu ab'amawulire, abamemba ba palamenti, mwenna bannansi tubasaba omulimu gw'ebyokwerinda gwa buli omu. Tiri mumativu n'ensonga za JJ Odongo zatugambye, minisita waffe zatugambye ku bya obutebenkevu mu ggwanga. Eggwanga teri mutebenkevu n'akamu, naddala ewange gyeva, kubanga mu myezi mitono nnyo kati, myezi 4 5, twakafiirwa abantu abawera mu 15 nga babasse bussi. Mu kutya abantu buli batambulira mu kutya, abantu balabanga buli kiseera okuwambibwa kuyinza okudda kunze oba okudda ku muki ku mulala. Awo nno gavumenti emanye nti nno security apparatus zaabwe, security policies zaabwe enfu, amenyi b'amateeka bazikubyemu nnyo ebituli.